People, welcome to my channel. This is Nalve Olivia. Olunaku lwa leero tugenda kukola repair. Omanyi kye bayita okukola repair olususu? Tugenda kukola repair. Waliyo chemical ze tutabula nga zo zikola bukozi repair nga bw'onaakola enviiri zange repair nga bwe nakola enviiri zange ki repair. Mukitegeera? Kansubire mujja kitegeera. Tugenda kikozesa, tugenda kukola lususu repair. N'ebintu bisatu byokka. Ya, n'ebintu bisatu ebisobola okukola olususu lwaki repair. Nga bw'obeera we okola bukozi repair oba munaafuna. Ya, olina okukola repair after 6 days or 7 days. Buli 7 days ng'okolayo ka repair, buli 7 days ng'okolayo ka repair. Kati bino bye mbadde nga ntabulamu olumu. Ebyosobola bitabula after 3 days, notabula after 2 days, notabula bwe bityo. N'ekino eno repair erina engeri gyerongosaamu skin yo. Kwegamba muganda wange nobeera nga buli kimu kigenda bulungi. Okitegeera tugenda kugulayo ka chemical mu supermarket. Nenga sinagenda wala timu na Lubega Olivia mbatumide konyo. Timu na Lubega ndo temu na papu julizi. Teora papu julizi mbatumide konyo iramba agala nyo. Ya gumu pia ya kandama soko kone kagambo subscribe. Ida bomaro kulaba video no muganda ange. Share linge kwa gira. Ya mbatumide konyo baganda bange. Mwebale kubedako. Mwebale ko sharinga mwebale ku likinga nga sinagende yonzo sigana kuwa bakozi banange kalozo ya kawuliriza it's good kalozo kemba wabaganda bange nti nera tunwere nze bagumiza ze bakusaba kubunywera bunywezi nakubera bakakamu njagala tubere bakakamu obusungu ira tebukola obusungu tebukola muganda wange era okakkana munange nga tomazeeko na ye nina akagambo kenjogeddeko olunaku lwaleero bambadde ku WhatsApp n'engamba mukama bw'abanga yakutegekera ennyumba era bulinaku musabire ng'ennyumba zammwe bw'abanga ye mukama ennyumba gye yakutegekera ne bw'onaakola otya ne bw'onaakaba ne bw'onaakola otya naye nga mukama tannasayininga lunaku lw'ogenda kuva mu nnyumba omwo muganda wange era tujja kukola ki tujja kuvawo ate buli omu alina olunaku lwe lw'agenda okuva wala wantu wabanga tebakuyisa bubi ne wabakuyisa bulungi ne munango lunakulukera ngeri nga kalenda kitegeera nga lwakudda waka omuntu ne wonyiga bunyizi nakugamba oyagala kudda waka okitegeera nakufunira passport ng'olumanya nti olunakulukoze ki olunakulu luweddeko mukitegeera olunaku we luba terunaggwako akantu ako nakwogeddeko naye nninza mpeyo ku bujulizi agambe ndi mubutuufu na Lubega olina akagambo ke wayogeddeko waliwo awo ebituseewokko naye mukama w'amaanyi era twebaza mukama twebaza Katonda ku lwa byonna olw'abannaffe ababadde bafunyemuko ku buzibu ate mukama na nakola ebyenjawulo okitegeera mukama nakola ebyenjawulo nakka ku muntu era nayogedde ne ngamba mukama asobola okukakkanya omuntu okitegeera abeera abaddaanyize mukama muganda wange nakka wansi naye nga katugende mu video yaffe bamukwano katugende mu video byaffe timu na Lubega Olivia muno mukabimba tumiddeko nnyo. Ya katugene mudi video ya feba gambi okukola yo karipeya. Karipeya kano kakolotia. Aba munda baka susu. Karipeya kano voka kolotia. Karipeya tugenda gula yoko mu supermarket Alvera Gero. Alvera Gero tuja mugula mchi. Mu supermarket jali Alvera Gero. Oteka mu amata ni sukari. Muganda wangene we siga. Ugenda kunyitita. Bomalo tabule muko amazi gallons water nago jegali mu supermarket ya baganda bafa bagenda ko mukugolosa le ku supermarket mu buzero ziwota ni Alvera Gero gomba mukozesa yes bagala nye baganda banke kansubire byo mubitegedde era mujja biwandika ebintu bina Alvera Gero oli gondi yani loose water na mata amatosolo gwoboli na gabunga kozesa ago nechi ne
kyekira kye njogeddeko ne sukaali. Yeah, have a good night.